Abatuuze bano nga bakulembeddwamu ab'ekitongole kya Ssaabasajja ekikola ogw'okuyota embiri z'abeene ekyankerettanyi bakedde kukwata nkumbi ne basima ebinnya olwo ne batandika okusimba emiti ng'akabonero ak'okuzzaawo obutonde. Tusimbye muti guno nga ba Buganda nkerettanyi nga nze muyima w'ekibiina kino eky'essingo nebaza bonna abazze okulaba nti tuyaguliza wamu emyaka 27 egy'omutanda. N'olwekyo nsaba emirimu gino gigende mu maaso, tusimbe emiti mingi. Ffe tutandise n'omuti guno ogw'omuyembe, abaana bajjanga ne balya naffe tujjanga kukola ki? Kulya. Tubaza Mukama Katonda atukuubidde Kabaka ebbanga lino lyonna. Abamu babadde basimba miti ng'abalala bakola mulimu gwa kuyooyoota mbuga y'essaza ery'Essingo. Mukwenda David Nantajja ng'ono yakiikiridde minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu gavumenti ya Ssaabasajja akubirizza abantu b'Abeene okujjumbira okusimba emiti ate beewale okumala gagisaanyaawo nga tebalina kye bazizzaawo. Ono era abasabye okukuuma obuyonjo kubanga kye kimu ku bigobererwa ng'omuntu anaabeera omulamu obulungi. Naye nabategeeza embuga eno eteekwa okukyuka. Kakibeere nga bbugwe tannagendako ekitibwa ky'embuga kiteekeddwa okukola ki? Okulabika nga weekiri. N'olwekyo tusimbe emiti, tulabirire emiti, tusalire emiti. Singa emiti emikadde tuguzuula nti guno guyina okuvaawo ate tuteekewo omulala. Kati ate gwereka kunjuliza jjajjange nti bwabwe yateekawo gwe tegulivaawo. Otherwise naye teyalivuddewo yalibaddewo. Oba okiraba? Kale musinzire mu maka gammwe, magombolola gammwe, mu bibuga byammwe, mu bitundu byammwe, era mukole emirimu ku lwa Ssaabasajja Kabaka era girabike. Ensi yaffe eno tujjumbidde nnyo obutonde kubanga abatamanya ngamba batemye nnyo emiti. Omubaka wa munisipaali y'Emityana Francis Zaake asabye bannassingo okuyigira ku bantu abaaliwo engeri gye bakwatangamu ensonga ekyayamba ennyo obutonde okubeerawo. Mu mukolo nga guno oba enkola ng'eno ey'okukola eya bulungi bwa nsi nkulu nnyo, nkulu ddala. Bino bwe bituukidde nga mu bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga obutonde busaanyiziddwawo nga kino kiviiriddeko n'embeera y'obudde okukyuka.